kwatibwa mubiru kekabadi yera no waboda boda abba boda boda na yekakwata ketugenda bawula tukya muli bantu bangerichi banamateka abasiramu abayita mukibiina ekibataba ekyagenda Muslim Lawyers Association YUMLAS bavudeyo ne bambalira ebitongole bya polisi ebyo ebitongole by'eggwanga ebyokwerinda ebyavaayo ne bikwata abasibe abaali baweereddwa akakalu ka kkooti okubeera nga beewozaako nga bava weeru mu musango ogubavunaanibwa ogw'okutta eyali omwogezi wa polisi mu nnyaffe Uganda Afan Felix Kaweesi bano okuvaayo bwe bati kiddiridde ebyabaddewo ssabbiiti eno kkooti evunaanyizibwa ku musango guli ku mutendera gw'ensi yonna ekkolo bwe yabadde eyimbudde abantu okwabadde Yusuf Nyanzi, Joshua Kyambadde, Jibril Kalyango ne Yusuf Mugerwa okubeera nga batandika okwewuzaako nga bava weeru wabula abantu abataategeerekese ne bajja ne babagwako ne baddamu ne babakwata ne babatwala mu kifo ekyanategeerekeka kuno kwakwatibwako ne munnamateeka waabwe wabula ng'ono ye ayimbudde olunaku olwaleero okusinziira ku bannamateeka bano nga bakulembeddwamu pulezidenti waabwe Lubega Abdulhakim bagamba nti ekikolwa kino kityoboola eddembe ly'obuntu era nti buli muntu asaanidde okuvaayo abeere ng'akivumirira. So kkooti okubasalawo okubakwata batyo ebitongole nga balina ne mu ngoye za bulijjo ekigambo ekyo kikyamu ensi yaffe gyeraga wa era nsaba bannayuganda mwenna tugatte eddoboozi lyaffe okunenya ekikolwa kino kuba enkya ajja kuba gwe tajja kubanza ekigambo ekyo era ffe nga baloya abasiraamu abayuganda tuli mu kukula nteekateeka okulaba nga kisi gavumenti ya Uganda tugissa mu mbuga waliwo kya International Court of Justice ekkooti ekola ku nsonga ezo oba mu East African Court of Appeal. Bano beeyungiddwako ne munnamateeka Anthony Wameri ng'ono abadde nnyo omusango guno era okusinziira ku yagamba nti ebikolwa ebyakoleddwa ku bantu be bikolwa ebikyobola eddembe ly'obuntu era nti buli muntu owatali kusosola ddiini yonna asaanidde okuvaayo alwanira eddembe ly'obuntu lino. Ekyo tetubiri muntu tuwagirwa obutujju naye omuntu bw'atulugunyizibwa n'amala emyezi n'emyezi n'emyaka nga tawozesebwa ate lwateereddwa n'omukwata ate n'omutwala gy'atamanyiddwa ndowooza kino kiteekwa okukoma nkubira omulanga abantu bonna abasiraamu bavuddeyo abalokole baalivuddeyo abakatuliki baveeyo abalamuzi baveeyo balooya ffenna tuveeyo kubanga leero kiriku omu ekya kijja kuba ku muntu omulala so ndowooza tulina okukwatira wamu twagala nnyo abantu bano bawozesebwe. Ono era ayogeddeko ebyo byabaddewo olunaku olwajjo mu kkooti y'e Nabweru abantu bano bwe bazzeemu okulabikako mu kkooti wabula omulamuzi n'abalagira okusasula obukadde n'obukadde bw'ensimbi obutaabaddewo. It is also unfortunate that much as the High Court has stood, the Magistrates Court in Nabweru did not manage to stand the pressure because the Magistrate in Nabweru granted three of those people bail and he wrote not cash on his ruling. We got a certified copy, it says not cash. But yesterday we were shocked when we reached the court and the magistrate, citing the civil procedure rules, amended his ruling and said it was a slip of the tongue, he meant cash. So, may I think these are things that we should not allow to happen. Munnamateeka Elias Nalukola Luyimbazi avudde n'ategeeza nga kino bwe kitasosola ddiini wabula ne yennyamira nti emisango abasiraamu mwe balokolwayo okukyobola eddembe ly'obuntu kweyitiridde nnyo. Ate omuntu yenna avunaana omusango waddembe okusaba okweyimirirwa. Ekibuuzo we kiri lwaki abo abeeyimirirwa ate baddamu ne bakwatibwa naddala singa bamala ne baba nga bayisiraamu. Sigamba nti n'abalala ab'eddiini endala basaanye okutulugunyizibwa oba okuddamu okukwatibwa nga kkooti ebayimbudde ku bbeyiro omuntu n'afuluma n'oddamu n'omukwata kitera nnyo okubaawo ku bayisiraamu. Twebuuza lwaki Kaweesi afa ne bakwata abayisiraamu mu bitundu ebingi ennyo eby'ensi eno ekasangati n'ewalala yonna ne batwalibwa mu bungi naye ate emisango gyabwe ne gitatandika kuwulirwa. Lwaki bo be bakwatibwa batulugunyizibwa nnyo nnyo. Ono asabye ebitongole eby'enjawulo okuvaayo bibeereko kyebikola awamu n'abantu bonna ewatali kusosola ddiini oba ggwanga. Mwenna nga bwe muli eyo bw'osoma constitution baganda bange bano bakimanyi bulungi atike ey'50 ewa ebbeetu buli muntu okuwaaba singa wabaawo eddembe ly'omulala eririnnyiriddwa. Nammwe abali eyo muli baddembe okuwawaabira abantu bano abalina okuba nga bakuuma eddembe lyaffe ate nga be bakolobeza abatukolako ebikolobero
ebye bikolobero bye bakola bwe tunabanga tubawawabidde. Kino ajjukirwa nti guno si gwe mulundi ogusose abantu nga bano bayimbulwa. Wabula abantu abatamanyiddwako oba bali mu ngoye eza bulijjo ne bajja ne babakwata nga bakyali mu kibangirizi kya kkooti. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 Oluggulu.